Omwaka oguwedde KCCA erina etteeka lye yayisa ku baana erya Child Protection Ordinance nga muno mulimu okukangavvula omuntu yenna abakwatiddwa mu bikolwa eby'okukukusa abaana abato nga baleeta ku nguudo z'ekibuga oba okubawa emmere nga bali ku nguudo. Wiiki eno ekitongole ekidukanya ekibuga ki KCCA kyakoze ekikwekweto okufuuza abaana b'oku nguudo era abasoba mu 100 bakwatiddwa ne batwalibwa mu bifo we bagenda okubudaabudibwa. Okusinziira ku KCCA, bano batwaliddwa mu disitulikiti y'e Napak. Kyokka olwaleero bw'ogenda mu bifo ebimanyiddwa okubaamu abaana b'oku nguudo, omuwendo gw'osangayo gukuleetera okulowooza nti KCCA eringa yatawaanidde obwemage. Okumpi n'omulyango oguyingira mu kikuubo wano mu Kampala okumpi n'oluguudo lwa Ben Kiwanuka waliwo omusajja omubuulizi w'enjiri y'oku nguudo agabirira abaana bano ekyenkya era buli ku makya wama baba ku mugano. Kati ono walumwa Yesu yalumwa, wasanyuka Kristo yasanyuka, wasanyusa ono bosanyusiza Kristo. Wadde ekikolwa kino kirabika ng'ekyekisa, gavumenti tekkaanya nakyo kubanga kino kimu ku ebyo ebiyinza okusikiriza abaana okujja ku nguudo oba ababaliko okulemerako. Kubanga bw'omuwa ekyokulya n'omuwa ssente n'omuwa engoye oba omulaga nti ku street wagenda okukola ki kubeera n'asigalawo, so naawe etteeka likuvunaana. Okusinziira ku KCCA ekizibu ky'abaana bano si kyakuggwawo kati kubanga ebizibu ebibaviirako okujja ku nguudo si byangu bya kumalawo. Mpozi nga gavumenti oba ebitongole ebikumaddembe biggyeewo ezo embeera nti obwavu tebukyaliwo mu ggwanga, nti obukyabaga mu maka tebukyaliwo, naye ate waliwo ne gurupu endala especially neeva Karamoja nti baabo waliwo ababaleeta beekobaana n'abazadde baabwe ne babaleeta kubateeka mu street zaffe za Kampala babakozesa okusabiriza ssente. Tulina program ya parish development model era ng'enegendera ddala paka ku parish, ekitegeeza nti amaka mangi nnyo agagenda okufuna ssente zino. Tukitegedde nti n'ebifo abaana bano gye batwalibwa okubudaabudibwa oba okutendekebwa mu mirimu egy'enjawulo nabyo byajjula dda. Kati juzi wano twatwala abaana 161 e Kobulin ssente eyo yazimbibwa kuteekamu abaana 6. Katwatwalayo 161 ne tusangayo n'abaana abalala. Kikulaga nti centers ezo nzijuvu. Wano mu Kampala centers nazo nzijuvu. Masulita Children's Home gye twatwalanga abaana nayo bajjudde. Abaana bano bagamba nti bakoye okubeera mu dduka n'abasirikale ba KCCA kyokka eky'obulabe batandise okwetabikamu n'abantu abakulu. Ffe batulina ennaku yaffe ewaka tebatukwata bulungi, batulaba nga bayeekera, batulaba baagala batukwate batudduse biki batukube kagamba baba basimanyi oba bawulira bulungi kabatuusa we batyo. Ampunire ku ssente sobole okuba nga ebyokulondalonda mbireka tandika okugula obuguzi ebibokisi abantu ababiina ku maduuka gaabwe. Ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka bingi ebimamidde ebitundu bya Kampala n'emiriraano nga kirowoozebwa nti bikolebwa bavubuka abali ku nguudo era KCCA eyagala gavumenti ejongere ku ssente ez'okulwanyisa okumalawo omuze guno. Ani Walukatamba, NTV, ku ssaawa emu.